Kalule. Mwangi mwanyina. Nga nsanyusa okukulaba. Nange okusanga Nange munange. ng'omuzeeko nnyo. Nga ndabika mwana wa maama. Eh, nga nsanyusa okukulaba nnyabo. Mwanyinaze Kola njo. Ekisa kya Mukama. Naye weebale kusiima. Weewaawo. Eradde. Eradde nnyabo. Museta museta. Gyetuli nnyabo. Oli otya eyo? Eradde nnyabo. Muli mutya eyo? Tuli bulungi emirimu Emirimu gigenda gitya? gitutwalaganya. Eh, naye obadde ombuzeeko nnyo. Mwanyinaze. Oba ki ekikuleese leero? Sooka Ate oyo yaani banna? Eh, ono. Eh. Awo ogenda kumutegeera sooka ojje. Mulabye. Nkyakala ku nju omuwala mulungi muswamidde bba. Nange mulabye mulungi naye kalule ebyo ebintu ebyo biveemu bigenda kukuleetera obuzibu. Olina omukyala ewaka ali lubuto kati omwana we omusobye. Mwanyinaze ekyo nkitegedde naye omuwala mulungi ebyaddala tasobola kulekeka naawe. Mulabye mulungi. Ogenda kumutongoza nti ye mukazi wo owookubiri oba just ogenda mukozesa omusuula awo. Yoyo yekka gwe nsembayo mwanyinaze. Saagala ondeetere wano feesi ndala. Ye mwanyinaze. Njagala oyo gwe mba ndaba yekka yekka. Saagala feesi ndala nange omuwala mmusiime. Weewaawo. Weebale mwanyinaze kati ennyumba. Weeri. Ennyumba weeri. Ah, mwanyinaze. Wangi. Kansooke nkomewo mbaleetere ek'okunywa. Kale mwanyinaze. Ekifo kirabye otya? Ekifo nkirabye kyo tekirina buzibu. Naye waŋŋambye tugenda kulya n'okunywa naye ebyokulya sibiraba. Kiki? Ekyobamanya buli kimu kyenagambye weekiri. Naye mwana gwe nkubuulire era ddala mpulira nkwagala. Buli we nkuyitako mu kkubo mpulira omutima gwange nga gukubirira kumukumu, entunnunsi zo zitujja butuzzi kale ne mpulira essanyu era bulijjo neegomba okubaako n'omukisa ogukusembererako lwakiri. Naye ke nkufunye leero omukisa ogwo saagala ngusuule. Sooka oleke. Kye kyandeesezza wano. Hmm? Wandeese onnyumiza birala. Tutuuse wano otandise birala. Tommanyiira. Naye naawe Ekyo tekigenda kusoboka. Siyinza kukwagala n'olunaku n'olwa n'olumu. Naye naawe nga lwaki tonjagala? Naye tosobola kusuula referensi zange. Mwana gwe nkwagala. Tonkwatako. Tonkwatako. Nkwagala. Si bye byatuleese. Toddamu kunkwatako. Mukwano naawe. Tonkwatako. Kasasiro. Naye mukwano ddala kiba tekyetaagisa okutuuka eyo ddala. Tonkwatako. Mwana gwe nkwagala. Nakirabye toddamu kunkwata. Toddamu kunsemberera. Kwata ekkubo onzize gye wanzigye. Saagala kuddamu kuwulira kigambo kirala kiva gy'oli. Kola ekyo kyokka. Seetaaga kuddamu kuwulira kigambo kirala kyonna. Simanya towulira. Neesonyiwa ye tawulira. Nvaako ate. Nva. Ojja kulugga. Kati gwe nnyabo. Teze nvaako, nvaako. Mpuliriza bulungi. Mpuliriza bulungi. Obwedda okola byonna by'okola. Nga nkulese olw'ensonga nti nkwagala. Kaakati ogenda kunjagala oba ku mpaka oba ku ddembe. Era nkuwadde eddakiika ntono nnyo weerowooze. Mpe essimu yange ate nze mpe essimu. Oyagala kundopa ku poliisi? Oyagala kubira poliisi bajje bankwate? Ntano okunda tereera. Nkuwadde eddakiika ntono nnyo nno weerowooze. Weerowooze. Mpe essimu yange. Mpe essimu yange. Kale nyamba esimu yange ogimpe ŋŋende ewaka. Nyamba ogimpe biri mbivuddeko. Weerowoozezza? Esimu gimpe ŋŋende. Okkiriza? Nzikiriza kale. Biri byonna mbivuddeko kati bampe ŋŋende. Bampe esimu ŋŋende. Kale ondaba. Nze sibeerangako mwene embeera naye gwe ondeetedde okugibeeramu. Nkubuulira ntya bwe mpulira naye feelings zange n'ozitemerako ettaka. Anti mpa essimu yange ŋŋende. Mbutuufu eno gye ndi simanyiyo sitegeera naye nnyamba ompe essimu yange ŋŋende. Essimu yo ogenda kugifuna. Essimu ogenda kugifuna naye naawe tondeeteranga mbeera ey'okukambuwalira. Sikambuwalangako era sisobola kuddamu kukambuwala naye naawe tonnumyanga bw'otyo. Owulidde? Kale leka. Leka tuggyemu akasawo kano kajja kutuga. Naye naawe mpa essimu yange ŋŋende ewaka. Leka tuggyemu tekakutuga. Bannange weebase bannange tv kati yekulaba mukwano. Oba omusiri ekijja ekiro tv kati yekulaba nanti wakooye jjukira. Bannange olabye ebintu ebikyuka oli munemesa amasoma ate okola kitotunda biyinza okuba bikobe katawulira oti Wanayi mpulira bulungi ebintu bikyuse. Nze nagambye bannaye Mukama mulungi omusajja ye bali tutulugunya kyabana agenda kufuna DTV akihangaka atumwalabe alabe ku mawulire amanye ebifa mu ggwanga ate buli kimu nakifunye mu bulungi bwakyo ate era bagamba nti ebintu ebikadde bigumu nnyo kyokola nagireese zizino zonna naleese enkadde naguze enka daba olugoye lunonana ono nakyo olugamba nagezeko nalayako ebipya nabirabyeko nkwata ku bya biribaliba nga newoba osaidde lwekigwako nakiyinza okuyulika nengamba kandete zino onagikutula ddi eno byekyapulaninga tulaba efiriji ogiraba njala nyo ogiteekemu amazzi tutandike okuguza abantu b'okukitundu. Kituufu, aa nja baguza. Jjukira nze ndi muyiriri bajja galimu. Bajja gayagala ate nina akala ke nayiyiza kubeera tojja tutuula wano. Okakasa. Kati muzu naye osooka oyeeyo omudaala. Onzije ku nkumbi. Katonda wange ate ogenda kulima wo. Teri byakuddamu kulima. Ogenda lima wo twatunze. Bannange ng'onjagadde. Va ku nkumbi tebadde kukutula nnyo. Enkumbi ng'ebadde zenna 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 nga nkalaakalanye enkumbi. Mwana muto naye nga. Ng'omuntu ajja oba mu myaka ana. Katubeere ku bulamu buno naffe tweyagaleko. Tugambye bangambye n'ekiki ngule ekintu simanyi ky'oteeka mu masannyalaze tekifumba kyayi. Gundi gundi anti ziwe nagenda e Kampala eringa myanyi pako. Pako kuna kaguze. Kakali. Bannange mukwa. Nakaguze waliwo akalala malako keetooloovu otuuzako sefuliya. Gundi ka kweyiro kweyiro. Erinnya litambula lityo bakoosi simanyi biki. Kweyiro. Ekyo ngenda kukigula. Otuuzaako n'ofumba emmere mu dakiika ezo. Ekyo kati nakyo ngenda kukigula. Ekyo kyakyali nakimaze. Naye bannange omutindo nga gw'otaddeko munene. Tulina kati kukola bintu bitutwala mu maaso. Bali basajja baveeko balime. Katugende mu bulamu bwaffe obwa buli bweno naffe tweyagale. Ekituufu balime. Balime okulima nakukoze bweti. Ate niyo gy'ozza obuto n'olw'obuzi. Omulenzi ono ddala muwa omutima gwange. Taagumenye. Ayagala abe muyaaye nga bano abavubuka abalala bendaba. Naye kangezeeko. Singa ankyawa mba sigenda kuddamu kwagala mulenzi yenna obulamu bwange bwonna. Kwono kwe nkoma. Gwe mulamu? Jebale. Male aliwo? Male taliiwo. Okakasa Male taliiwo? Male! Njagala ttaka lyange mbabuulire. Mulamu njagala ttaka lyange. Male anjooze nnyo. Male atunze ettaka lyange alimazeewo. Lyamanyi nti mulamu tewaliiwo. Male lwaki atunda ettaka lyamanyi nti yanguza n'aliguza abalala? Ne musenguka n'okusenguka gye mwali ne mujja wano maama mweyagale ng'ettaka lyange mulitunze. Kyogamba n'eryo yalitunda. Male yatunze ettaka lyange kyogamba tobimanyiiko. Male lwaki Male ng'asusse okunjooga. Mulamu mbadde nsaba oyitireyo kawungeezi. Olabe muganda wo mwogere. Kubanga nze ne bw'onaayombera ano sina kye nsobola kukolera. Nga lwaki tolina ky'osobola kunnyamba? Kyogamba naye kankubulire ŋŋenda kunoonya Male. Kantuuke ne waba bansereko. Ebyo bye beekobaana ne babba ettaka lya bannaabwe. Eryange tebajja libba basanga. Chairman, olinza otya okola ekintu bwe kityo ddala? Ekintu kitya ate? Ne mwekobaana ne muganda wo. Nga twekubaana ku ssebo. Nakuleetera endagaano yange onteereko stamp. Ate Ssebo n'ogaana. n'ogaana. Nange nze tukita ttaka lyange nga baalitunze naye chairman ggwe. Nga tulitunda Chairman. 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 Oyagala kunkuba. Ssebo. Chairman. Oyagala kunkuba. Chairman. Owa. Ssebo. Oyagala kunkuba. Owa. Chairman. Oya onkubye. Chairman. Ssebo oyo yanno kkomera. Ssebo oyo yakkomera. Tontiisa tisa chairman. Oyo yakkomera kaakati. Chairman tontiisa. Kkomera lyoyo yakati. Chairman. Ssebo. Oyo oyagala kunkuba. Ssebo. Ono gw'okutta chairman mulamba. Ndeka. Tomanyi kigenda mu maaso. Tomanyi kigenda mu Ngenda maaso. kusiba. Omusajja oyo. Ngenda kusiba. Oyagala kunzita. Chairman nedda oba ofa ofe tolina mukasa ku kitundu kati. Oyagala kunzita. Sirikako muvubuka. Gwe nga tebannakubba ttaka. Anti tewandimukutte wootyo obuvubuka okwekaninkirira. Ono chairman mulamba akusinga Ssebo emyaka. ky'okoze. Wonaakuba ne Kino bakusiba. ky'okoze. Tonkangakanga oba ofa ofe. Ngenda kukusiba. Ssebo gw'ozanyiddeko tomumanyi. Ngenda kukusiba. Nonza okunkuba ggwe n'okuba ngenda kukusiba ojja kungwako. Gw'ozanyiddeko tomumanyi. Nze ndi wa kkobe nja kukulandirako. Gwe kyenguddako okimanyi. Gwe ekisa ku bijanjaalo. Ate emmotoka ebadde ereeta teyabise omupiira. Yabikidde kakiri. Katonda atuwadde bino ate mulala. Ate era atuwadde bya buseere ky'oba omanya. Abantu olina obbaseera ng'okola ki? Ku luno obakwatamu obaseeraseeramukko ojjayo ssente. Webale kuyiiya. Kale kale. Babiseerera vaawo kikuba ekitundu kifulu. Bitambula bitya? Kayo wenuddugadde. Wabula onzijukiza n'engula sitaadi eno kuba entawaanyizza nnyo. Naye erabye ogwabisobola. Kishite. Wende wano. Kati okola ki? Kiki? Kati awo ogenda kumpa ssente nga mmeka? Mbogala dinguza? Leka naawe. Kati nkuwe mmeka lino erimu? Gwe nja kugundiziriza entula. Musanze awo enyozi ojja tunda ndoza 3 kikumi 2 kikumi. Watuukidde nno mukwano. Olowooza muganda wo tava wano? Muganda wo Ssebuliba. Mwami Ssebuliba mukambwe. Watunze ebintu bye naye nga wakola kyaki mukwano? Okimanyi nti neerabira nti yagulawo. Tuseka. Weerabira oba wakikola mukagere? Era okuluno mazima neerabira. Bannange natundawo. Era aba boseka. Wakundyamu maaso. Gwe. Kati nno olaba. Naye kati ani amugambye atatera kujja yeena atatera kukola ki? Olaba! Abasajja bano. Tino tukyaseka. Naye mukambwe. Akunoonya bubi nnyo. Olaba guno mudaala agutulangidde mbu ssente zonna zonna zetwajja eri twakolamu mudaala. Mukwano simanyi. Oyo muveeko oluseeka tebanatumalayo ssente. Bwe bazimpa zonna nga nkwatako obusente bwe yatuwa nga mbumuddiza. Bana babuganye nga mbulya. Ate nina ekyo mukolera. Nga tubulya nabo. Tubaza abaziganyize mukolera. Kutuba family yafunye akajanja kati bazimbye emitima. Naye nkubuulire Ssebuliba teri kyatannangidde. Olaba na guno omudaala atugambye ssente ze zetwakolamu omudaala. Byonna abyogera. Ntokyewuunya. Kati omanya oyo nsereko. Kati batanze okukola akasaako. Era bonna kimanyi kati yabagambidde dda ab'ekika. Mutima mubi. Teri agaza mule kuzaala nduusi kati bonna batwegomba bagamba ffe twayiseewo. Ate ngenda balaga. Ngenda kuba mpe balance. Ngenda kulaga ekyalo kyonna nti siwunywamu. Nze bijodolo. Nja balagako. Kyokola tonvaamu. Kati mbwogenze. Bwe bijja bijjemu. Naye otandika n'obisusa. Kati tolinze mmere. Omukozi alinda emmere. Gava mu kulya waliziguno n'olinda emmere. Kati gamba ndamwe gali gamala kimu kyekyo. Sawa ki kati kyemangwagaza. Gwabavaako wa mutima mubi. Gwe bwadda mugambe. Bwe naatunda oba naamala okumpa balance nga muwa ssente ze. Ali natunda nakola nti. Ndi awo mu bulumi obw'ekitalo. Omusajja yawambula gwo n'agenda nsikambula kati emisi ogwo awo ate ogwo omusibo gwo gunnumira ddala. Omusajja yangwako wano bwe wati wano naye eno bwe wati saidi omusiwa guno na guno bwe kati gumanyigenyigeko mpola mpola. Naye era mpola kuba obulumi mwe buli bw'amaanyi. Bannange kati kiki omwana abadde ayagala kunzitira? Bannange gamba ate nze okundesa. Kati nze naalibadde nsigalawo ntya wootali? Bannange simanyi bwe wandibadde. Naye naye bwe mpitawo okola otya? Simanyi nakumanya. Simanyi. Bannange naye obulumi bumpulira bw'amaanyi. Singa wantegeezezza nendeetayo kasogasoga. Akeeyeeyo. Kati singa n'okutereera oteredde. Kazi oli wangabi. Ndi wangabi. Ate mmwe muli bayuuli. Era kano konkutteko. Ndowooza nja kuwona. Naye mpola mpola kati nno. Kandabe sooka mala okulaba. Kati wano nno era we nayise. Nja kutereera, tofaayo nja kubeera bulungi. Naye nno nakuleeteddeyo era nina akalaboko wano ke nayise nako. Ate nandizze ku enkola yange togimanyi. Kati ninayo kano. Ate bannange. Kano nno kako. Omanyi bakayita Nedda. Bakayita BS. Ate kitegeeza ki? Bwe sikulabako seebako. Naye wayitirira olwali. Bannange. Nga deeyaziza. Waliwo nakano nno. Nakano kako. Kano ate ko omanyi bwe bakayita? Nedda. Kano. Teeba. Bakayita eroti. Ate leero ekyo kitegeeza ki? Layira tolinkyawa. Gwe nga neeyanzizza. Bambi. Leero ekyo okimanyi nnyinza Era- okukyawa. Mpola mpola. Mpola mpola naye bannaye obulumi buno. Nja kutika nsuubire nti nja kutereera. Ogenda kutereera ke nkikuttemu. Ogenda kutereera. Naye nkubulye mukwano. Ono yabadde ayagala kumiza bumiza musu. Naye ngenda okusibira omusajja. Yeetaaga kusiba. Ne bwe zinaaba ssente mmeka nja ku difensi namugambye amukwate. Laba laba wenna wenna enkwangula ozimbye. Wamusanga wonna. Yeetaaga kusiba. Ngenda kumusiba. Ono omusajja abadde ayagala kumiza musu. Naye naawe leka bebi. Ate naawe okabanga mwana muto. Ogwo gw'okutteko awo ogwo. Omusajja abadde ayagala nsigale nga ndi nnamwandu. Era wano wonna bino nkola ku ggulu. Nsanyusa okulaba mukyala Jazz. Kale nnyabo. Ali atya kati omulwaddewo? Wuuyo nga bw'omulaba. Tusanyusa okukulaba. Kale ssebo. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Osiibye otya nnyabo? Mulungi nnyabo. Sibeeta nno nnyabo. Ali atya kati n'obumuluma? Alina awo njawulo tewali na bulungi bwamu. Omusajja abadde ayagala mumiza musu. Kati gwe kye wamupulaningira ki? Ne difensi namugambye dda wamusanga wonna amukwate. Ziba ssente zimuteekako. Omusajja ngenda kumukwata musibe. Ate manyi wamulese ku nsi ayine. Ekitasobokera ddala. Kuba kweyo enfaanana gy'ofaanana. Sisobola kukulekera mirembe. Nja kumusiba. Yenna kato yenna yamuyuzaayuzizza obulago buzimbye. Naye nga bw'omanyi kinneddira ngabi. Nnyunga. Bambi. Ŋŋamba kanoonyeeyo obudagala. Njije tuyiseeko ku mulwadde oyo. Tulabe bw'anaakola ki. Bw'anaabeera. Bw'anaabeera. Ekikulu tebeebaza ddagala. Kizzeeyo anti eddagala tebalyebaza. Yo tebalyebaza. Naye ajja kutereera. Nange eno lye mbadde muyisaako. Waliwo ko ku njawulo. Ate kano akasogasoga tekalimanyi. Mbweyo bweyo biki? Kalisinga byonna. Kale kaakati mukwano. Omanyi n'okutuula. Mpola mpola mukwano. Mpola nje muyiseeko. Mpola mpola wesi. Kale kantuule wano. Ajja kuyiseeko kano akadagala. Tulaba oba onoofuna ku njawulo. Nange kangende njiye ekyokulya tannalya okuva ku makya. Oba bamukutte nnyo muno mu bulago. Bumuluma. Amalo ye ku kyokulya nga naye omuyungayungamuko. Ngenda muyisaako mpola mpola tulabe embeera ye wenaakola ki. Wenaabeera. Ojja kukkirira emmanga wali. Olabeyo ne katooka awo. Kale mukwano. Olaba okwogeddeko. Ojja kuba bulungi kangende naye katukuse mangu. Ofune k'olyako. Kale kale. Owaaye. Webale kujja. Katuuse dda. Watuuse dda. Owaaye. Otambudde otya? Kati okuva wali tuuka wano? Mbadde sikusuubira kutuuka wano. Ate nga nakusuubiza nti nnyina okukaleeta. Anti mbadde wano obulumi bwe nkulowooza watuuse bulungi. Natuuka bulungi mpozzi ggwe. Leeta nnyigenyigemu. Onkwatekwatemu. Leeta nkwatekwatemu munnange. Naye ate nnyinza obikola nga ndaba. Bannange. Kati oli otya? Oli otya? Kangiregire ggwe mpola mpola osalabika okuba nga oterera. Ate nno n'okuva luli tewankuttemu wali. Ntuuse wano ng'embeera ng'era si yembi ennyo. Nga mpulira nfunyeemu n'enjawulo. Anti weerabidde nti neddira n'engabi. Ate kati ggwe mpola mpola ntandise okuwuliramu kale muli nga ntandise okutaataamu. Sikyalinga luli. Ekyo nno kinzizaamu amaanyi. Era oli kabadde nnyunga. Abadde nga nkosa obukosa bw'ati. Kati ggwe lwaki obadde obawa bakwateko? Tomanyi nti nze nnyina okukolako nzekka. Ewaayo olina okubuzaabuza embeera. Ah, naawe nedda. Naye nga kyoyagala okimanyi. Omugamba nti nnyina ye eri omusawo. Musawo. Waali naye. Gwondi mu mutima munda. Ne bwe mba soogedde mba mumativu. Kakasa. Era bwe kiri. Olaba wayitirira olwaki. Sikulimba. Buli ate bwe nkulabye wali omutima ne gumbwatuka. Neba naye defense. Sebo, sebo. Ekintu kye wakola kibi nnyo. Defense nkimanyi kibi. Naye defense munnange nga naawe ndi musajja munno nsaba kunsonyiwa. Nkusonyiwe? N'odda ku musajja omukulu ku kyalo n'omukuba. Myaka 7 n'oddako n'omukuba. Defense buli bwali busungu. Busungu ki? Tukanyi. Bujogo lyana bakyeri. Tukanyi. Tugende bakuswe ku poliisi emyaka gyonna. Tutambule. Ye namukuba naye ne Hey! Odduse. Kale. Kyenkana nange onkubye. Ngenda kufuna. Agamaala g'abavubuka ge mukola wano. Odduka n'okudduka. Oli muti. Oli bulungi. Nange gyendi. Mbeera eno nkulowooza. Bwe mba sinakulaba sitereera. Nkuleetedde eno n'akalabo. Era nga nze bw'omanyi ntera okugaba akalabo nkakuwa. Kano akalabo ko kaakano kakutamidde kasiime. Weebale nnyo bye nkolera empumu. Omutima gusika.